Ye omukolo Bobi Wine mugwanga eri America ngali ne familia ye ate ku kibumbe ekimanyiddwa nga Statue of Liberty era nga abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti ekifo kino tekituukikako na ye ssanyu jerere okubanga omukulembeze ow'abantu essaawa zino ali munyumirwamu ne familia ye Saidi Zawali ku Statue of Liberty ye update jenkuletedde ku PROJOURN Media. Buri mulembe yoguchuka nezimba naye chuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulichika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana okusimenzize za bulichika Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, Level 2, Room D7. Esim, notu musanvu tano musanvu, noti tano nya noti noti. Uba, notu musanvu musanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda.